Ng'ekyasa ky'enkumi kisemberera abajulizi b'enzikiriza ez'enjawulo okwetooloola ensi balagulanga enkomerero bwe yali egenda okutuuka nga 1 January mwaka gwa 2000 wano e Uganda. Joseph Kibwetere yali akulira akabinja k'enzikiriza ke yayita Movement for the Restoration of the Ten Commandments of God e Kanungu mu bugwanjuba bw'eggwanga y'omu ku bo. Bangi ku bagoberezi be ng'okusinga abalimi beetundako ebyabwe ne basigala ttayo. Olwo ne balinda essaawa mulindo ekiro kya 31 Desemba okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Enkomerero teyatuuka era ebibuuzo bingi byamubuzibwa endiga ze ezaali tezirina we zitandikira kuba zaali zeetundako ebyazo. Akazito bwe kaamuyitirirako nga 17 Ogwokusatu omwaka ogwo, Kibwetere yaggalira abagoberezi abasoba mu 750 mu ssinzizo lye n'abakumako omuliro ne babengeya. Munnamawulire Bart Kakooza amaze ebbanga ng'agoberera ensonga y'ettemuli y'e Kanungu era ng'alina ne firimu erikwatako. Essentially bw'eba eyitawo wabaawo abantu ng'abo bajja ne bagamba ensi egenda kuggwawo kati ekyaliwo ate kyakomaawo abantu bakyongeramu amaanyi ne tufuna bapasitaazi ne tufuna bakulu b'amadiini. Okuva ku olwo okubalukawo kw'obubinja bw'eddiini okumerukawo kw'amakanisa n'abasumba abantu abeeyita bannabbi ne bakatonda mu ggwanga tekuddiriranga era nga beerangirira nga balina eddagala lya buli kizibu ebirwadde n'obwavu ekiviirako abantu bangi okubagoberera. Mu mwaka gwa 2006 Joseph Kato Mukasa agamba yasinkana Bishop Patrick Makumbi wa International Gospel Healing Center yeerweza ku Lwentebe n'amuleetako e Kampala. Kato agamba Makumbi yamusuubiza omulimu era ng'obumu ku bukwakkulizo bwagwo Kato yalina okwefuula omulalu okumala ekiseera oluvannyuma Makumbi amusabira awone. Namba wategedde tandika omulimu gwe nakutuma ogw'okutambula obwereere kyanzibuwalira ku kyalo kyaffe kino n'ensooka nninya n'enzirayo eri ku mwala ekiyindi eri ku kizinga bukwaya era bwe natuuka eyo wayita wiiki emu n'enzijamu empale nentandika okutambula obwereere. Bentandika okutambula obwereere nekikola ndoozi omwezi mulamba ne bantwalako ew'omusamize nga bamanyi mbutuufu ngudde eddalo naye nga nze nali musajja mulamu. Bantwala ew'omusajja bamuyita Kabanga ali awo omusajja musamize ali kiyindi nakati akyaliyo. Bwe mmaliriza ekyo n'agamba kakati genda n'awalala era nenzija nawa ne kalagala nentandika okutambula obwereere. Omulamu wange nabeera ng'omwo mu nnyumba mwe nasula ng'omwo mu nnyumba eyo gy'olabye. Mbu baali bateesa ne ku bujulizi era nga Kato yali alina okuteekawo embeera etiisa okulina okwefuula akanywa omusaayi. Naddayo olunaku lwali lwa mukaaga n'aŋŋamba ogenda kukola ekintu kino kiri kimu. Ogenda kujja mu kyaki olunaku olw'enkya nze ngenda kubeera mu kyaki ojje njagala ojje ng'olinga omusamize yennyini. Oluvannyuma yampita nagende wuwe wali eseguku ng'era akyapangisaawo ssaawa ng'emu n'atuuka n'aŋŋamba buli kimu kyonna okimaze konze nkimaze. N'ambuuza ogudde ddali konze ndigudde. N'ambuuza ofunye bwino owabasamize konze buli kimu kyonna mfunye bwino kubanga bantuuteko mu masabo ne mmalayo kumpi wiiki 2. Kakati n'aŋŋamba njagala enkya ojje ng'omusamize mu kyaki buli kyonna kye tubadde tukola okukola bino byonna kino kye kinyusi ky'enkya ku Sande. Kato yajja wano mu kanisa yaffe emyaka nga 10 emabega atuusa atudde emabega tuyita abagala okuluka kubanga ffe tukkiriza nti buli kanisa ku Sande omusumba bamaze okubulira bayo abantu abagala okuluka ne tuyita ne tusanga omusajja n'avaayo n'ambadde musamize aliko yirizi ne bazimuggyako ne tumusabira kumbe eko ke kakodyo ke kabadde ng'akola bulijjo. Kato agamba yasasula $50 wabula yazimba omutima ng'enjogera y'ennaku zino bweri oba omusumba yali amufunyemu nnyo olw'ensonga nti yateranga n'okumutambuza ng'awa obujulizi mu mikutu gy'amawulire egy'enjawulo. Yalanga ndekungulya motoka kumbira nnyumba mpasa omukyala ambeere bulungi. Bishop Patrick Makumbi alumirizibwa twogeddeko naye ku nsonga eno n'atugamba nga Kato bw'amuwaayiriza. Ekintu kimu kye mmanyi nti mu bulamu bwaffe buno bwe tutambuliramu obeera n'abalabe naye nga tomanyi nti obalina naye nze ekyo nakiyiga. Ekintu kyonna bwe kivaayo omanya kirina source. Mu biseera nga Kato akyerogozza yalumiriza mujja wa nnyina Christine Tambiki okumuloga n'okuloga kitaawe n'afa ekyanyiza abantu okukizinga ky'ebukwaya ne bamwefuulira ne bamenya enju ye. Kata naye bamuwomye kusekalootera. Sasobola kuyingira mu nju sasobola kola ki naye nalina essimu mu ngalo natambula butambuzi n'essimu mu ngalo kati seefu katono nnyo nga mpulira ebikuba papa bakuba nju nga bagamba mwali naye nkuba ku poliisi kugombolola ebwema ne baŋŋamba olina amafuta tujje ne mbagamba nti kati essaawa eno z'amafuta ngajjawa mujje buzimu nyambe ng'aba gavumenti
kati ate nenkuba n'ekiyindi bwe nakuba ekiyindi ne bambuuzayo oliwa ne ŋŋamba kale ndi mu nsiko ne bagamba naye wooli oli seefu nti ye ne bagamba lindako tukubire ab'amaliini bajje bakole ki bakunone mukabifube waffe okwetegereza ensonga za Namukadde Tambi tufubye okulaba nga tutuuka ku kizinga Bukwaya gyagamba nti yawaŋŋangusibwa n'ebintu bye ne byonoonebwa wabula tutuukiddeyo abakulembeze baayo n'abantu ku kyalo nakati bakyamulamuza bukambwe era batugobeddewo n'ebintu byaffe okutuusa lwe tufunye omwami omu yekka asobodde okwogerako naffe okutunnyonnyola ensonga eno era ono twava naye ku kizinga Bukwaya paka ku lukalu ekiyindi olwo n'alutuviira ku ntono kuba ekiseera kyayitawo kiwanvu ng'agenda agira ki atabukatabuka ekiseera ne kiyitawo tugenda okuwulira nti ate muli wano Tambiti yaluga Joseph nange bino ne bitandikiraawo chairman yaliko mu kiseera ekyo baali bamuyita Ochenyi Lawrence bantu ne beegugunga chairman n'agamba tetujja kugumiikiriza nkola eno kubeera mu kitundu n'ayita olukiiko twali tuli awo ng'eryato liva ekiyindi abantu abo nzijukira baali beebusagazi bazze abalina amajambiya abalina emiggo nga bagoba agamba twagala Tambiti kati n'olukiiko olwali lukubiddwa ne lukyankalana nze ndowoozezza tekireetedde kyamaani okweyisa bw'atyo kubanga nalina ekibanja yakwatagana ne Joseph ne baguzaguza abantu bakirimamu n'okuzimbamu bazimbamu Tambiti ye yekka agamba nti yakolwako ebyambiyone ku lw'amakumbi Peace Nanangwe agamba mwaka gwa 2016 muwala we w'emyaka 15 yafuna obulumi obutagambika era bwe yabuuzibwa ekyali kimutuuseeko yalumiriza amakumbi okumukozesa nga ava mu musaayi mungi nga tiddi bulwaire butuuka ku mwana n'amubuuza kyakusituukaku yaloba bwe tuuka emulago bakuba omwana ki ekyamutuukako nakuba nti bana tiddi nga tisobola kwogera byentaiddi batwala omwana yazirika batandika omufaako eno nga abajja omuyamba bankuba omwana abaire ki bamwidandaba omwana bwe yaire engulu bamubuuza kiki ekyaliwo yabakoba Bishop Makumbi ne yansobyako akaana sikalabangako mu nsi eno ne maama we simulabanga nako okutandika mu mwaka gw'2010 natandika okusabira mu kyati ya Gospel Healing Center e Namugongo Kefa Road natandika okusabirayo n'omwana wange bwe ntuuka otandika okusabirayo n'omwana wange yankuba omwana ono kitasoma namukaa nti omwana muwanisa ku isomero lya gavumenti kuba lyensobola ye mwene yakuba nti omwana oyo mumpe asomere mu isomero lyange kuba nze nina abaana b'enamba namukuba nti nze nzira ssente nti omwana oyo nsazeewo ndamuweerera buli kimu kyonaaba ofunengayo nga iwooleeta nga school fees byona biri kunze wadde ng'omwana yali yeekebejjeddwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago ne kikakasibwa nti yali akozeseddwa kigambibwa nti abasirikale baagenda mu maka ga Nanangwe nga taliiwo ne basaba omwana okuba ebipapula by'eddwaliro Gilbert alinaitwe bwana ni OCCID weka jansi mwerabire mwelina bwe batwala omwana wange paka Butabika babakuba omwana mulamu wa Bwongo azira ku Kikosefu era bamwiza omusango oluvannyuma gwakyusibwa okuva e Namugongo gye babeera ne guddizibwa e Kajjansi okumpi n'ekkanisa y'Amakumbi. Afande Eyatolu, how are you, my sister? We have come here to from NTV. Nga tukozesa kamera ennekusifu twatuuseeko ku poliisi y'e Kajjansi agitwala n'atwaniriza wabula bwe twambuuzizza ku nsonga y'omwana n'atugamba nti fayiro y'omusango ogwo eriko omusirikale agivunaanyizibwako era n'atuwa ennamba ye wadde nga yakwata n'ayogera naffe n'atukakasa nga bw'ajja mu ddakiika 3 twamulindira essaawa 2 nga tetumukubako kyamulubaale ate nga n'essimu takyakwata. Enneeyisa y'abasumba obugagga bwe bafunye obukuumi bwe balina n'ebyamagero bye basuubiza bireseewo ebibuuzo bingi ebitaddibwamu. Abantu kati bajja n'obujulizi obwa buli kika. Basanzadde abaana balongo emirundi 5. I've given birth to 5 sets of twins. Naye abaana abo nazaalira mu Kimba. One of them was a python. N'omwana amabeere 4. And one child had 4 breasts.
omukyala yabazaala essaawa 3:25. It was at 9:25. Neddakiika 4 n'omwana and a child. nenzigaza timba. So I stayed with the pipe. Ne pasita buli byenkola Everything I do tebigenda. does not succeed. Mange mukazi mugagga. My mother is a rich woman, but I'm suffering. Pasita nze maama nzaala ali kumpi naawe. My mom is close to you. Omukadde nzaala bamuyita Ajati Nuru Mpungu. She's called Ajat Nuru Mpungu. Atunda ngoye. She sells clothes. Kitange bamuyita omwami Ajiti Byaki yali Mpibuko Mansimbi. That's my dad's name. Ne pasita Pastor. ebyange byenkola bye biggwawo. Whatever I do doesn't succeed. Motoka yange yajja. My car was burnt. Yagwa empambire mu koona. It fell in the netta corner. abantu bana neyako omuliro gwawo. Caught fire and got destroyed. okwanukulwa okw'amangu ojja kuzaala abaana ojja kuzaala abalongo emirundi 10 ate mujja kubatimba. Fire! Brother, emotoka yo gavumenti yafa. Yajja omuliro. Okay. Wali Behind them waliwo emmotoka eya Primo. there is a Primo car. Yiyo kati. That's your car. Wulira. Listen, Enkya ngenda gisiga amafuta. I'm going to anoint it tomorrow. Ojja kuvuga ogende wali oyimirire. Ogende na wali oyimirire. You go and stand. Tulabe oba timba anajja. You see whether that python will come. Tulabe oba timba anajja. Whether that python will come. Hajati Mpungu gwagamba nti nyina yamwegaana era namwawabira olw'okumwesibako nga bwe twogerera ensonga zaabwe ziri mu kooti nga noona ali mu kkomera. Abasumba era tebakoma kuwuliriza buwuliriza bizibu by'abantu babakubiriza n'okusiga ensigo okusobola okusumululwa. Without sowing seed, nga tosiga ensigo. Again, when I say sowing, kwengamba okusiga. I'm not talking about 1,000 shillings. So gera nti atosiga olukumi 5,000 oba osiga enkumi z'ettaano omanye gwe mwennyini. You cannot take 10,000 in a market. Tosobola kutwala mutwalo ng'olina akaveera akanene mu katale and buy anything meaningful. N'ogula ebintu ebigiza akaveera gwe. If you cannot do anything with 10,000 for yourself, bw'obanga naawe omutwalo negukyasobola kuvaamu bintu bitegeerekeka, how could you sow that so that God will give you a house? Osobola otya okusiga omutwalo Mukama mbu akuwa ennyumba in 10,000 mu mutwalo akuwa ennyumba ey'obumiliyoni? It doesn't work like that. Tekikola kityo. I'm praying that some of you can be able to pledge us 1 million, 2 million, 5 million, 10 million and beyond. Mu kunoonyereza kwiri emabega w'entimbe z'amasinzizo kwabaguliziddwako nti waliwo ekibinja ky'abantu okuva e Busoga abaasoloozebwa ne bategekebwa okuba nga beefuula abasizi mu kkanisa ya Prophet Samuel Kakande ku 2 e Mulago mu mwaka gwa 2016. Okusobola okwogera nabo twalina okwefuula abasumba abagala okufuna abagoberezi era ne tubabuuza ku ngeri ki gye basobola okutuyambamu. Bano twabagamba nti tulina n'abazungu be tulina okulaga abantu be tukolagana nabo olwo ne bakkiriza okubakwata ku kamera zaffe. Okay, Katembo oyo nze nazanya nga omusezi omusawuzi era nga omusezi ali abantu. Wali baddeko omusezi? Sibeerako omusezi. Wali baddeko omusamizi omusawuzi? Sibeerako omusawuzi. So watandika otya obukodyo? Obukodyo obwo kubuyingiramu. Okay, nalaba era na trainingibwa n'abantu era abalala era bimwalaba sijukira bulungi ennaku naye ebanga wetegereza akatambi nga banzija mu mmotoka nagezaako okulwanyisa bakanyama ba Pastor Kakande. Tugula kyada emmere kyada ne tumimikisinga ne tumutabula kati omuntu oyo omulalu tumugira akavuiri ako ne tumusiga yenna era najjanga ki ng'akakasibwa nga mulalu ne bwe ntuuka ku patro engamba bugambe nti gira ki genda. Bano era batubulidde n'omuntu eyabakwasaganya n'engeri gye yababuliramu ekyokukola nga batuuse mu maaso g'omuntu eyayita nabbi wa Katonda Samuel Kakande. Ye mwenyini tumulabako naye omuwala ono gye nkubulidde muwala Sarafina yakola kusasula entambula ereesa abantu n'okubazaayo. Olutuuko olwa Sande nga babalambaiza ku kapeti eri awo munda babalambaza awo obwire bwakyake mu lyango mwene olwida alina obukebe obw'amaadi
bwatandika okwida okubafuwa gwe kati nga mwene otandikawo oti kwerabisa oti oli mulalu kati kyamala abayuwaku nga oirawo muntegeera yeyo omuntu wabaka oli mulamu buti ngaawo abakuwoniiza yinza omugamba nti pasita waba afudde eri n'amazzi ag'omukisa n'akuyuwaku ng'amaze okusabira biri bikuveeku yimuka oba oteredde okusinziira ku byakusabidde era n'ayimuka ng'amaze okugira ki okutereera mu kutandiika kyali kya ssente nyingi byali bya mitwalo nga okenze bwe nagenderayo mu kutandika byali mitwalo 5 kati naffe twatandika okugenda okutwalayo abantu nga bize mu mitwalo 3 naye nga mitwalo 3 fe abakulu batuwanga suuti nga bakuwa suuti empale nekooti yaako netaayi nesaati nengatto nesitokesi nandaweya etandika ku mubiri kuli kwenyini nga bakuwa era nakuteekerako nesente emitwalo nga 3 twatuukirira abakkanisa ya Kakanda okwogerako nabo ku nsonga eno era nga 21 Ogwokuna 2017 Grace Kembabazi omwogezi waayo yatusisinkana ku hoteri ya Serena ne tumbuulira bye twali tuzudde era ne tumusaba okubaako kyatugamba ku byo. Wano twali tukozesa kamera yaffe nekusike yatugamba nti si wakusobola kwogera ku kamera zaffe ne tumusaba tuwa oludda lwabwe mu buwandiike era nakkiriza wabula ne gye buli eno kino takikolanga era n'essimu zaffe tazikwata. Omusumba Augustine Yiga amanyiddwa ennyo ng'abizaayo wa Revival Christian Church e Kawaala azze n'abasumba abalala balumirizibwa okujja mu bantu ssente nga tebannabasabira n'okubakolera ebyamagero. Twatuukako mu kkanisa yo ku Sande emu era ng'abantu abatunda ebintu ebigambibwa nti bya mukisa bangi era nga be balagirira abo abagala omusumba okubasabira ekyokukola. Twategeezebwa nti ekitone ennyo omusumba kyakwata okukusabira ziba emitwalo 10 n'okudda waggulu era naffe ku lwokubiri olwaddako bwe tutyo bwe twakola. Bw'otuuka wano abayambi be bakuwa bbasa mwozisa era tokkirizibwa kugisibako kuba balina okusooka okuzibalamu bakakase nti ziweze era ne ku zange bwe kyali wabula eryanda lya kamera yange lyaggwako nga sinnamusisinkana olw'ennamba y'abantu ennene eyali erina osooka omusisinkana. Oluvannyuma namusisinkana nanzijjako ebbaasa era nansabira. Twaddayo okwogerako naye ku nsonga eno era bw'ati bwe yatuddamu. Singa nkeera ne ŋŋamba nti olwokubiri n'olwokuna n'olwomukaaga ŋŋenda kusisinkana abo abaleeta contribution okiwulidde okuzimba ekkanisa yaki ya Mukama. Kati gwe kwolwo olunaku ataze kukola contribution eyo oba ono oba ojja kukola ki? Tulina ennaku Friday abantu oba olina oba tolina jangu tusabe. Tulina ennaku nga Sunday oba olina oba tolina jangu tusabe. Omuntu yenna bw'agamba nti ayina ekkanisa eyo ebeera personal business ye era ng'agikoleramu kye tuyita daily income. Kyova olaba lunch hours mpitirivu banoga bunozi ssente bagunjijjawo buli bukodyo kati zino mbwa 7 kati zino pimmeka kati kino kiki naye ng'ekino kati ntunda miti kati guno mikisa kati kino naye ng'ekigendererwa kufera bantu. Kanungu yatta abantu bangi mu kiseera kimu naye kati abantu bangi abafudde olw'okubagamba nti muve ku malagala ga siriimu musabe Katonda ajja kubayamba. Gani ne Kakande zena receivinganga amabaluwa g'abantu abajjanga nga balwadde ba Mukene era nga bajjako agaabaweebwanga bagiyitanga AIDS Information Center. Kati bwe gabajjangako nga babagamba babasabidde ne bawona nga babawa ba partners. Jjukira mukwano gwange Obonyo bamujja mu bufumbo bwe ne bamuwa omukyala ng'ali HIV positive myezi 6 omukazi mufu. Pastor Moses Male nga y'omu ku abo abamaze ebbanga nga baandika ebikolwa ebikyamu mu masinzizo agamba kyekiseera gavumenti okubaako kyekola ng'ekizimba tekinnasamba ddagala. Twetaaga commission efaananako Uganda Human Rights Commission eteekebwewo ng'omulimu gwayo gwa kutunuulira na kulondoola bikolobero ebikolebwa mu nzikiriza zaffe era nga oli akoze ekikolobero abringingibwa to book. Kuba kati abantu bangi nnyo bakola ebikolobero nga beekweka mu linnya lya Mukama. Ayogerera poliisi Hassan Kasinje agamba abasumba singa babaako kye bakoze ekimenya amateeka bavunaanibwe. There is a law that governs any member of society or any organization
getting money from members of the public. It must not be done in a fraudulent manner, because once you do it fraudulently, then you have committed an offense. You've got cancer of the stomach. Are you ready for God to burn that cancer out? Obufere bw'okuyita mu byamagero tebutandikidde mu Uganda oba mu Afrika. Mu ggwanga lya Amerika, omu ku basumba abaali basinga amaanyi Peter Popoff naye yeefuula ng'akola ebyamagero, kyokka nga yeeyambisanga mukyala wo okumuweereza obubaka kazindaala akatini ke yali yateeka mu kutu ku bizibu by'abantu bye baali bawandiisa nga bayingira kkanisa yaabwe. Ono gye byaggweera ng'ekitongole ky'abambega ki FBI kimugudde mu buufu. Abantu nga Peace Nanangwe bagezezzaako okunoonya obwenkanya wabula olwa ssente, amaanyi n'obukuumi abasumba bwe balina emirundi mingi bano bakomekereza emitima gyeyongedde okubennyika olw'ensalawo ya kooti oba okuggulwako emisango emirala ne bavunaanibwa era ne basibibwa. Ensonga eno eteekwa okubaako abagikwatako n'amaanyi, ekitali ekyo bangi ennaku okutya n'okufa bibatunuulidde. Abubakari Muhammad Ziraba Muzaale, NTV Akawungezi.